Abakulembeze beruwero kuva mu ggombolola ettaano ezikola bamunaana kabakungaanidde ku Mars Hotel e Kigunga mu disitulikiti y'e Mukono okubaganya ebirowoozo ku ngeri gye bagenda okutambuzaamu omwaka gw'ebyensimbi ogwa 2017-2018. Bali tukkaanya tujja kukolera wamu okulaba nti abantu bafe ffenna ng'abakulembeze obeere tuliwa kibiina ki, obeere ngoliwa ddiini ki, ffenna ffenna tulina kutambulira wamu. Bakulembeddwa omubaka w'ekitundu ekyo era minisita w'ebyenjigiriza amatendekero ga waggulu Dr. Jesse Muyingo nga yakubiriza olukiiko luno ng'ayambibwako omumyuka wa sipiika wa disitulikiti Flavia Nakitende. Ezimu ku nsonga ezisinza okusibwako essira y'abayizi abagenda ku masomero nga tebaweereddwa bikozesebwa, kyokka ng'ate etteeka lya gavumenti eragira abasomesa obutagoba baana kudda waka. Balina wadde peni, wadde kalamu, wadde ekitabo, ng'ate mukimanyi bulungi nti abaana bano bagenze mu masomero. Soma. Omwana bamugoba ku ssomero in the morning. He ended up wa boyfriend. Mulukungana we rumba sentebe kuli George Musoma ne Daniel Serubide batangaza ku bigambo ebizibu ajotekebwako era ye batuna basaba omubaka waabwe alemu okuwuliriza abantu abamuletera ebigambo. Bamutandikanga tawuni n'obutawuni obw'enjawulo. Obukyafu bungi. Oluvannyuma baddewo okwanukula ebibuuzo okuva mu bantu ab'enjawulo bakira abateesa bye baleeta. Bongeremu amaanyi mu kutunuulira abasomesa abaludde ennyo ku masomero tebakyalina kye batya naye bagenda mu mabaala. Banene ab'amasomero tubasaasi tuwummudde omwana tumuwadde requirements eza next term. Oluvannyuma omubaka wadde abakiise omukisa buli omu okwogera ekimuli ku mutima era bangi ne beeyasa. Ensonga egi yawumu kubanga abantu abo si balungi nnyo ate si babi nnyo naye balina enkola esaanyaawo. Ffenna tulimanya mumanya tugenda kutuula tutya okumufunamu. Tulaba nti obukulembeze bwo n'obukulembeze bwa buli omu ali wano ye mmeeya w'ekira Julius Mutebi Nsubuga asabye bavunaanyizibwa ku byobulamu okulaba nga babakwasizaako mu kusomosa eddwaliro lya Kira Health Center 3 okulaba nga lifuulibwa eddwaliro eddene kyokka nga kino kirina kukolebwa nga bayitaddemu ebikozesebwa eby'omulembe. Kitemubuuza nti mmeeya atukoledde ki? Abyogeredde ku mukolo abaaliko abayizi ku ssomero lya Uganda Matters SS Namugongo bwe badde batwalidde abalwadde n'abakulira eddwaliro eryo ebikozesebwa mu kujjanjaba abantu nga bino babikuŋŋaanyizza nga bayita mu kibiina ekibagatta ekyawomusaani. Naye kati tubawaddeyo BP machine empya ne weighing scale. Baagala wabeewo ebintu ebikolebwa nga tunakukuza lunaku ono ng'ebintu ebimu ebikoleddwa bingi nnyo. Partners baffe mufemu byobulamu wano tetusobola kubeerawo nga tetulina bapartners. Basembodde ku ssomero lyabwe nga bakulembeddwa omukulu waalyo Reverend Father Henry Kasasa nga n'omutambuzi omukulu abadde Mayor Julius Mutebi.